just be assured, come, watch the fight, have some fun. Kale, members, full figure. No, promoting amuzanyo guno. Okugujja ku level gubaddeko, okubuteeka ku level yaddala, international level. So bana abaana balwaje katono ye champion wa Africa. Naye bw'omutunuulira temumumanyi tuyina kumala mwogerera. Oba okitegeera kati abazungu bagenda musayininga naye nga situnnaba kutuuka ku ekyo byonna byonna ebyo. Twetaaga ne bano abalala ababaayo tubeere nga tubateeka ku mutindo ng'ensi yonna yonna ekola ki? Ne SK Mbuga ne chairman ne Buchana. Twasazeewo okugamba nti katubateekemu ssente abaana promoting omuzannyo gwabwe babeere okuba nga basobola okuba nga babeerako. Tugenda kuba nga ate tubeera mu mbeera etali bw'eti. Okuddamu okutegeka omulundi omulala kigenda kuba ate kyanjawulo. Naye olw'okuba nti tubadde twagala tulabe baana ki be tuyina tusunsulemu tulabe. These people they are professionals. Bakuba ebikonde ate ba champions bonna. Ate Uganda mukimanyi bulungi tumanyi okulwana baana baffe bamanyi okuba ennumi yennyini. So kati twagala tulabe nga tuba upliftinga babeere nga basobola okuba nga bazannya ebikonde mu nsi yonna oba okitegeera era nga tuli beetegefu okubateekamu ssente zonna ezeetagisibwa okuba nga basobola. Bano abaana era tewali ayina njala mpuliriza ebyo byonna nga bivuddewo. Bano abaana bonna b'olaba tewali ayina njala ennaku bagigobye. Tubina bye tubategekedde bingi naye lwakuba balinamu emize emibi egy'okunyakula obusimu. Tubeere wano ate banyakula obusimu bw'abantu naye nga mulimu abaana be tumanyi nti baana balina talenti nabo tujja kugezaako tubasike tubaleete tubaze mu system. Kino ekintu tugenda kikyusa. Bwe mubadde mukirabiramu kigenda kufuuka kati kigenda kuba kirala nnyo. Ng'era bwe mulaba nti bano abaana mubadde mbalaba ng'abayaaye mbalaba nga ki katugenda bafunyulimu. Kati mulimu afande wuno mulaba ono mupoliisi ono musajja mupoliisi ono musajja wa magye. Kati kiba kitegeeza nti bagenda tuyambako okulaba nga ne bannaabwe babayigirako. Members.